Museveni kwabateekamu. Tuli mu kisiibo se omuntu bwe yeetonda omuddiramu. Museveni mukyale bavuddeyo ne beetonda ebyo bakoze bannayuganda mu myaka 4 gye bamaze. Bwe tulaba nti okwetonda kwe kwadde kuli mwensa. Kwabadde mabikansaamu. Manyi mwanyinaze Zaayi omuntu ayinza okusekera kungulu naye nga tomanyi kikyayina muki munda. Mwami Museveni tannayanjuluza ne mukyala we ebikolo bye bakoze bannayuganda gye bannayanjuluza mutima gwabwe. Babikase wamu n'abagaba bannayuganda nsaba munsonyiwe so bwe banadde okulambula. Mwami Museveni we tuyinza okumusonyira nga bannayuganda addira abasibe bonna abaasibwa ku lw'ebyobufuzi okuva eddala ku bukadde waffe Dr. Kizza Besigye agambe nti abasiba bonna mbatadde. Hadithi etugamba nti bw'okola ekibi ogoberezaako kirungi. Ate naye tosigala ng'otambulira mu kibi. Tulina kye bayita mu Busiraamu tulina essula namba giyita surati Tawuba. Museveni teyakoze Tawubatu nasuha. Kye yakoze kwabadde kusika kamera nammwe ab'amawulire kumukwata naye nga mu mutima gw'okimanyi bulungi Yoweri Museveni ne ttiimu ye nga bwe baava mu nsi kuba ne banne bayina ebikolobero bye baakola Obuganda era bayina endagaano gye baakola ne Buganda nga bali mu kasiko oba mu kasaka Nadduli-Koosi oli asiiba ayogerako. Anti bavuddeyo ne beetonda nga bakitadde jjeno tebalambule nti oba Kabira bweti. Mwami Museveni okwetonda kwe tukukkiriza ng'akedde ku makya n'agamba nti bannayuganda bannaye mu nsonyiwe. Era Mwami Museveni kankubuleko mwanyirazi. Mwami Museveni lwalikera ku makya n'avaayo n'akwota mu constitution ya Uganda n'agamba njagala baleetekewo oba etteeka palamenti eriise n'abalamuzi baliise ng'etteeka eryo lindifendinga nti bwe mba nvudde mu buyinza olw'ebikolobero byenkoze bannayuganda okubasiba coca yonna yonna wateeka Nalufeenya okukola byonna byembakoze nga tewali etteeka terinvunaana Ssekakatende nja kuba omu abamuwagira ng'avuddeyo atugamba atukwasa bukwasa ggwanga lyaffe. Kiri mu bisoboka kweri. Ati kyekugambe tuyinza okuwuliriza okwetonda kwe ng'omaze okulumya munno ogenderedde omukozeeko obuzibu omuteme nti nsonyiwa azise n'omuntu. Tulina abantu baffe abafudde. Nze Ssekakatende akugamba nze kitange yava wa jjajjaawe azaala maama we Ekyengera omugenzi Hajji Ayubu Kalasi n'agenda okuleeta bano abantu nga baleeta mu buyinza talina kyabafunyemu. Kitange ayitibwa Lefunaanti Hajji Musa Sserunjogi ennabbi ng'akyaliyo talina kyabafunyemu. Naffe tusomye tumaliriza okusoma tuzadde n'abaana tumugamba muzeeyi mwaleeta kimuno bwe mwaleeta baali baagala bokkookwe baowulya bano bannaffe abatugamba nti bagenda kwambaza bannayuganda engule nga bagyeyambaza bokka kati Museveni yagenda okutaabaala ensiko nga ye nga y'omuntu ng'alina ebigendererwa bye bano bye bataategeera bano ne beeyunga kifula mwanyinaze Zaayi nze seeyunga ku muntu azze naŋŋamba okujjako ng'omuntu azze mu woofiisi yange Ssekakatende nina woofiisi yange oba nazze n'amaka ge oba nina n'amaka gange naŋŋamba ne B ne Z naye okumala kati geeyungayunga ku muntu. Abantu abasinga obungi babayita bannansi b'omukala abayenoonyeza begaba kantu wale bino mbikole nga sadaka nkimanyi bwana Zaayi ffe Musiraamu saddaaka ekkirizibwa ndi mulimu ne bannabyabufuzi abakola eri bannaabwe ne babakolako saddaaka nagamba bano kambajjewo kabafe oba emmotoka kibirikona kibatomere oba nze nfune kyenjagala nfune ettutumu wekiri wano oli mu Uganda bwekiri olinga tutumu alifuna lwakuvaayo kwa banne ekitasoboka mu nsi ndala oli mu Uganda kisoboka ng'omuntu afuna ettutumu lwakuvaayo kwa banne oli agamba bakube bano bannange bakube babayike omusaayi ng'okimanyi bulungi ze nalikuba omu kubalwanira road mayor okufuuka road mayor mu kiseera kino kyalimu road mayor alina nesamba bwesambu bwogera ate ba PLA abatamulwanirira bakibedi bagamba waliwo omwana yayimba akayimba tebatasiga nsi gwe balinze makungula bakibedi basaibu badante bali uki naye lwaki banabafuzi balina nnyo embeera eyo ng'omuntu gw'atambudde naye naddala mu kalu bw'atuuka gy'alaga amwesamba. bannabyafuzi balabo bakiri mu lulu
era bannabyafuzi abasinga obungi asimbeera yeka kuba kaligo companies naye abasinga we bagamba bannabyafuzi abasinga obungi bakiri mu lulu ate bannabyafuzi enkola yaabwe yanaasiwa mukange abasinga obungi njogeddera ku opposition kuba siri mwenale bemmanyi omwana ajamanyi enkola geto sijja boogerako kubanga bo siri mwenalemu era sigenda giyingira ajja kufa sigiyingidde ate abenalemu nabo munnaye mulimu abalina ate nga jajja agamba muzi abazzukulu tetujja kuyingira bajja tuyingiza nga tukoze ebikolobero jajja tayinza mmala jajja obukadde bwa mwami Museveni alina kudda waka alabirira abaana baba Muhoozi baba Natasha baba kikyamu abamuwa amagezi tebakyamuwa amagezi kubanga yagamba mu mannya ge nze singa ndi mbawa mwami Museveni amagezi nandibadde nalekulira dda kubanga mu mannya ge ku linnya lye yali yeerabiddeyo aleseeyo kuliko tahabulwa tawabulwa kati gwe ogamba nti nze akulonze oli advisor ne munyamuganda wange ndi Kenzo ogenda kuwabula ki Museveni tahabulwa ate kuva buto abamuwera erinnya bamulabirawo tudde ku nsonga y'abannabyabufuzi okubeera nga omuntu gwatambudde ne naddala mu campaign bwatuuka gy'alaza musenza luti ate naafunaawo aba speed tugamba bannabyabufuzi nabo bakiri mu lulu batwagala wano olusuusuuto nga bali mu kalulu nakwagala olusuusuuto naye ng'abaayina omwana wa ssenga omwana wa jjajja ate bwatalaba mu kalulu kubanga wano mu kalulu omwana wa jjajja owa ssenga ayagala bakube bano abaabajega kibulaba nti mwanyinaze zaayi kankutegeeze n'abalaba TV eno nze sikyagendera mu luyoyo lw'abafuzi kuba Seka Katende kyekyovola kyekyanjigyeyo nange nnenda kwesimbawo wa road kansala ngende neetuukire naye nze ndi road kansala omwawufu nze enkola yange yey'omugenzi Allah amusaasire Honorable Muhammad Segirinya abasinga bagamba kati bannabyabufuzi banoonya kulya nisibwendi Seka Katende nwaniride abantu bangi mu Lubaga Noosi baddemu nga nwanirira abantu masinga n'abakulembeze abalina ebifo bye balimu ebisasula omusaala gwa gavumenti Seka Katende mbaddewo ku lw'abantu buli mbeera nali omu kubaavaayo abaasomeddwa ey'amaanyi nga bannayuganda balyaza amazzi tuwole munnayuganda takimanyi nti akalulu aka 2016 Dr. Kizza Besigye yakawangula babivuyavuya Dr. Kizza Besigye wawangula akalulu ka 2016 nali omu okuvaayo okulaga obutali bumativu ne Muhammad Segirinya era bye byatwala mu nsiko okusoma eddwa gye twasoma ey'omunnyo bantu batandika obaseka bangi ne bajja ne balimba Museveni ne bamulimba nti be bagikoze ne bamulimba bakyamulimba tusobola ogisaanya ogijjungulula amuwuliza omulabi wa TV eno tewali muntu asobola kujungula dduwa bakujiwa mu mazzi nga si yagisomye era President Museveni bakubbira bwerere abaseka gugwa bandi bakubbira bwerere ogambye mukweyanjula kwagambye oli mwogezi wa PFF era ndi mwogezi wa PFF nteekateeka kize mwina mu kalulu ka 2026 kabulayo emyezi emitono PFF enteekateeka tuzirina z'amaanyi kubanga mwanyinaze zaayi twagala Dr. Kizza Besigye asooka afulume ebweru ku misango gye bamusomedde emiyitirivu ajja kufuluma nagitegedde ng'okimanyi bulungi nti Dr. Kizza Besigye okusookera ddala okwesimbawo oba okumuwandiisa nga tumuwandiisa nga tennafuuka ne FDC awamu tukyali muri foomu eno wansi twamuwandisiza nga ali mu kaduukulu keruzira ssemateeka wa Uganda talina waaganira omuntu omusibe nga tannasalirwa musango nti gumusinze gutamuwandiisa neruli twateekawo kifaananyi Dr. Kizza Besigye neetaba ku kapapula k'ebyokulonda lwakuba Dr. Kizza Besigye olwamuwambira okumujjekera kuba abawamba muwambira Dr. Besigye talina musango era ekimuvunaanya PFF ne yakoze ki kuba bwe baali bamanyi tibaleese ekiwaani kyabwe olwo gwe baleeta ow'ekiwaani omuyaga tibamuleese abantu gwe batiitibya simanaye atasobola kwekulembera atakulembera bannayuganda banegwanga ddene bapurezi bannayuganda mulina otulekamu
Oshabede. Baba ali bamanyi tibalese kubanga Dr. Kizza Besigye bubadde okimanyi bulungi tiwali atakimanyi bulungi Dr. Kizza Besigye baamwegayirira abasajja ba government. Nimamugamba Dr. Besigye tukuwe ekifoto nacho yagala mu government n'abagamba nedda. Ave mu kuvuganya. Tukuwe bwa minister nedda. Tugaba n'obuyinza nedda. Njagala bwa president bwe nawangudde. Tule ku ntebe yange yo bwa president. Era weewuunya nti abantu abasinze okulyamu Dr. Kizza Besigye olukwe fe mu byobufuzi be bantu abaagala obufuufufu. Olufuna obubaka ba parliament yagamba nange ensinzi mazi nafuna emmotoka ennene erimu SC kyovula mukwano gwange Muhammad Sseggenya Katonda amusaasire ye gamba nti sente saagala mmotoka sente ngenda z'abalonzi Sekakatende omuluka ebyalo byenjagala ebikyalo Kasabi namala okunnonda mu nnaku ssatu nga nakalayira nina okudda wansi mu bantu ba wansi. Singa Dr. Besigye tavaayo mu kkomera kubanga okusinziira ku misango gye bamusomedde girabika nga gizitowa. EFF muli ludda nemwanyinaze egy'emisango Dr. Besigye bakasoko gye musomera noli gye bamuteekako tegirina njo nuli gye bamuteekako nanti katubulayo myezi mitini nnyo. PFF wetuli PFF olwaleero luno wagenze n'ongamba nti PFF tennafuuka kibiina kya byabufuzi olwaleero luno layisisi yaffe bagenda okugituma olwaleero luno kubanga ennaku ezaatuweebwa okulabayo omuntu yenna eyeemulugunya ziweddeyo olwaleero luno obudaakeekeera ng'amawulire osoma mala nti PFF layisisi yaayo eweereddwa ekibiina kya byabufuzi era kasaba gazeti kasaba kuteeka mu gazeti Uganda gazeti ekiddako kuba kulinda nti waliwo yenna yeemulugunya n'olaba faaza bwe yeebuuza nti tewali yeemulugunya wanaku ebbanga ennaku ziggwako lwaleero ekiro akawungeezi era olwaleero waliwo bakamanda ba PFF abakulemberwa Ssemujju Nganda abagenzi okulaba nti tufuna naye emivuyo egiri mu PFF gigenda gonjolwa gitya okubeera nga mutambulira ku layini yenu. Mivuyo nga ki? Kuba abasinga abaliyo tebakulagana Erias Lukwago. Ate mu kulaba Lukwago nasiwa mukanga Lukwago aliwo ngogamba nti nagamba nti Zaayi kitaffe afudde waliwo omwana agira akuuma entebe naye tebannamukakasa ddala kuki kubusika naye agira akyatambuza emirimu gya kitaffe abadde ne bizinesi abadde n'amakolero abadde n'amataka biki naye ono omwana agira abeerawo siye musika oba osinga omusika ali London niye nagamba nti ebintu obutabirekawo nagalaale oluusi muzeeyi abadde n'amayumba g'abapakisa kati twala Lukwago ekyo kyalimu naye siye pulezidenti omuki tetunnagenda mu delegates conference enakuba Lukwago akalu nakona nenywa naye nga muyinza omuwa ate tusobola muwa nasi Lukwago fenga aba PFF twamuwa obuwanika oli Lukwago newaabwe byamugamba era wamutuusa omwesigiza musobola omuwa president tetusobola muwa president tulaba PFF emitwe gye tuyina singalabi tetusobola kumuwa. Kati Dr. Besigye ayinza okudda mu lukano lw'ebyobufuzi. Dr. Kizza Besigye abamu bamukwata bubi bamukootinga bubi munnaye abeera n'abantu okimanyi nti Zaayi oyinza okubeera oba n'abatulaba eyo oyinza okubeera n'omuntu n'ava omuntu oyo n'atuuka oba okuvaawo oba omugenyi okukyalira mugenyi ayinza okukyalira n'atuuka okuva ewuwo nga tomutegedde ekyo tukirabira ku mukama waffe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yafa Abubakari yagamba Sayyidina Abubakari yagamba Abubakari Siddiq n'agamba nti omuntu yenna gwe nnaalaba ng'abika omubaka Nabi Muhammad ngenda mutemako ensingo era Abubakari yatema abantu abawera ensingo n'abajjako obulago ababika Nabi Muhammad olw'omukwano Umar bin Khattab yagamba nti omuntu yenna n'abika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti yafudde ngenda mutemako buki omutwe olw'okwagala n'okusiiba kwe babadde basibadde Nabi Muhammad Umar bin Khattab tayagala awulira akifulumya mu kamwa tayagala muntu Umar nga tayagala kuwulira muntu abika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye paka amusinga kuranka bwe yavaayo Abubakari Siddiq n'ajja n'agamba nti
au kutila au mata liman kana ya abdu Muhammad kad mata mtu abadde Muhammad amaze okufa kati olwaleero Dr. Kizza Besigye bonna Uganda banzi bajje bagamba ti yagamba akalu tekajja ku Mwami Museveni kituufu akalu ko tekayinza kujjako Yoweri Museveni akalu ke yetekedde ngaba kabala babe abavunanyizibwa amajega gero kimujo naye namugenda mukalunga simu yo naye ye awo wenegatira kwekyo ku nsonga eyo wenegatiramu n'owekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba ate muwezo mwegattako kubanga akugamba nti tugende mukalu aba yegasse ku Dr. Kizza Besigye owekitiibwa akugamba nti tusooka tukole ennongosereza abasinga baziwakanya ezo ennongosereza Mpuuga zayogera ntuufu abaziwakanya kyebaliko mu njogera yo tugamba nti emitwe balina buugi tebalina mitwe betuse box kubanga bw'okola ennongosereza mu mateeka g'ebyokulonda nogamba nti amagye tetugeetaaga mu kalulu bayinza b'ennongosereza balwana zikola ennongosereza zokka nga tetugezera mu kooti zaali zigenda na kujja ne kooti y'amagye yali waneeno yaleeta ennongosereza ezo before okulonda kw'ekawempe kati amagye kye gaakola ekawempe ate ne batandika ogamba bajja baalozaako manyi bagamba kati Mpuuga mutwale Mpuuga oyinza omutwala ng'omulaguzi bagamba omulaguzi akulaga kati kyakulagira kubeera ne wabaawo by election y'ekampeni ejja kukyakugamba nogamba ate bankulya ate bamugongo bagumenya singa ennongosereza gireeta buli muntu noono obuugi bwe balina simayo bwalidde obuvoposoli kati bwe balina sibo bwabisekezi kubanga mbulabanga buugi singa ennongosereza bagireeta ebisekezi n'agiwagira omanyi njagala nkutegeeza oyinza okubeera n'omuntu nogamba omuntu oyo mubi naye nataba mubi abaako n'ebirungi kifuna nti Allah yatukolera Allah agamba mu Qur'ani fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usra nabaterawo omuswetwe n'obwangu buli kaseera tebayidi olwali oyinza okufuna ssente ekera notakola ki notasifuna si buli kaseera siki kati bannaffe abamu emyaka 5 gye babadde mu palamenti ya Uganda batusaze lwaki bagimazeeko bali kuwa ekitiibwa Mpuuga alina ebirungi ng'omuntu alina n'ebibi ng'omuntu naye omuntu batugamba nti gw'omwana maama bwakuzaala ne taata bajjeeko ebirungi byabwe omuzungu kyayita quality kyobajjaako bibi ebikyamu ebyabaddeko bye baakola n'okuwala n'abantu gotokikwata kati beNUP bakwata ekikwata osanga omuntu w'NUP nga omutwe buugi lwaki njiyita buugi kubanga ng'akugamba n'omukuŋŋaanyiza abantu 100 aboogereremu tasobola kukugamba kubaako message gy'abatuusaako naye ate wabula abagamba Kyagulanyi abatumidde ate abantu bataga message ye ngoyo omuntu president abatumidde aba PFF mwakolako alliance n'ennupu alliance muntu ono alinga atuddewo kati ng'ekifaananyi president waffe yagikola twakolako tekyali kisinde tetwagenda kati kankubulire Dr. Besigye omusajja mugezi nnyo Dr. Besigye akugusa ne bamugamba nti yombega asigala akyamuli anakugusa Dr. Besigye yagusa dda Kyagulanyi abantu balina kye batamanyi era kati abantu bajulira Dr. Kizza Besigye yagusa dda Kyagulanyi yamuweeyinga n'amugusa bw'obadde okimanyi olwaleero Nalukoola Erias Luyimbaasi yeekobaana n'ejjaati emukwate emukube biki bajje Dr. Kizza Besigye mu mawulire Dr. Besigye yali akomye mu mawulire omusango gwe gokka sokoddemu kyoyogedde embooko ze Luyimbaasi yazibakubisa akalu k'ekawempe nze njagala atulaba ku TV eno mugamba fakiti oba ayagala okiwula batayagala kiwula naye nga kyekugamba kikituufu Dr. Kizza Besigye amawulire yali azzeemu ogeefuga gavumenti ya Mwami Museveni kyetayagala era gavumenti ya Mwami Museveni
omulabe waayo number 1 ye Dr. Kizza Besigye si Bobi Wine Besigye Zibawo kimanyi nti Dr. Kizza bali ku stand kali kakodyo nosonga batukuba nego ani awuliriza akulira jati bwe mbuulira bukya tuva mu kalulu ke kawempa ozzeemu okulya jati lwenasooka ojjira bakyaka lwe lwasenze ndowooza egenda kuddamu kujja nga bazzeemu olooda nti teyisobola nakomawo ati bagala kuddamu tukuba anti kati kankubuulire nalukoola fe tubamugambe nti oba ayina amaanyi lwaki adda mu kalulu adde mu kalulu ne ttiimu gye yalina nayo eyamusagulira luyo obuwagezi ttiimu yamuddukako dda kuba akalulu katali kanganda lukola tali kalulu twogera amazima mwonyinazi n'abatulabeyo ku TV kyatandika nga nalukola tali kalulu jati nemusiga nemuwalula nemukola ki buli owa gye bamusibira jati wemukwata jati weyamukusika nemuwalula kubanga abantu abatali bapange babakole bakusibira n'okwewandiisa lotewandiisa naye se bamuwamba neyali n'empapula ze naye ne bamuwamba ddakiika emu ate mbu ne babata ekyo kiwaani kyebayimbako Bobi Wine yakugamba ajja kusiba ekiwaani paka enseno lwerezingako n'abamwogera bonna basibirwa kiwaani kati fe abalina emitwe emibugumyeko abasoma ku Quran toyinza tulimba ne kati politics ya Uganda ono atwalawa nga tuwumbawumba ebyobufuzi bya Uganda Munnayuganda alina kuba na munyeenyeso na nengesezo kubanga Bannayuganda bajja kufa nga bajja baduma manyi zaayi zengera n'ekigamba abantu bwe bagoba omubbi tosooka kuvaayo nyini akuba enduulu ayinza okuba nga yemubbi atayagala kukola ki kukubba kati oluvaayo amangu sooka olinde society oba community ekuŋŋaane naawe osooka okola ki buli woolivaayo n'oyanguwa tabwe ejja kuba ekugwiridde esabwe ejja kuba ejakuvire ugambye mu byobufuzi bya Uganda Mwami Yoweri Museveni amanyi kati kankubule mwana zaayi tubeera n'abaana baffe nga batumanyi endya n'ensula era ekuba kuvuganya mwana we yayinza okuvuganya kati Dr. Kizza Besigye yamanyi Museveni bwe babeera mu nsiko omanyi bulungi amawanga gonna agakyusizza agafirika agakyusizza obuyinza kiri muntu ava mu music najja n'atwala buyinza omusajja omumanyi yawangule owa Burkina Faso ono Ibrahimu ani olira wamajje tosobola kuva eri mu njagayo gwe ogamba nti twala obuyinza kati kankubulire Dr. Kizza Besigye we yali avuganya Museveni we yasooka okuva mu Uganda nga akawolo kawedde yagenda mu Gomesi ezammwe ez'abakyala ono munnaffe yetava ku nnyonyi mbwavuganya Tava ku nnyonyi okyegedde ndi n'omwogezi w'ekibiina kya PFF Katende Isa ensonga zazirambuludde bulungi munyinfumu okitegedde naffe tava ku nnyonyi batuzaabuza kati Bannayuganda abali eyo abantu ababaka ba Parliament nze njagala be bajja mu bitundu byabwe basabe ku 10-10 batandikire kwabo abasayinenze basabe ku 10-10 bakikomyewo mu bantu kuba 10-10 bakiridde tebefuna tibasayineze nze lwaki ekyo nkugamba ekyo nalabira mutwale mutogikwata kumanyi togikwata konna girimu nnyo era nagenda n'embale n'ensulayo naye nga nkozesa sente zange tewali apadde sente nakozesa obusente bwange obutono bwenfuna nasula mu kkooti omanyi Katende ndi musomi wa bitabo ate byonna n'ebyoluzungu ate nnoonyereza nnyo birisaaca kati nagenda embaali nga njagala nnyo okulaba ku musango ogwo twajjukira embaale twatugenzeeko mu court of appeal twatuuka embaale omulamuzi omu yagamba omubaka wa Mukono municipal n'amugamba njagala okwate ekitabo ky'okkiriza mu ddiini gy'okkirizaamu Betty Namboozi olayire tuba ssente zaatogikwatako kubajjukira yagamba yazizaayo wazizizaayo Namboozi yafuluma ekisenge kya kooti nga talina gaswala kati ayitamu bannamawulire n'abakozi omanyi bannamawulire zaaze ngenda neŋŋamba abantu bannamawulire abamu ab'embala ab'emmizi abasigazza kaliya yaabwe mu bamawulire batono bamuwa ssente abasinga tuli kuki anti abasinga nabo balinga bannabyabufuzi
awali akamane wagenda nga tekikyamu kuba bazaaya Abaganda bagamba oyinza okulya omuwula niweesubya eggi niwandifunye bingi nnyo naye nokola ki so nga eggi lyekkulu oyinza okulya oluliba lw'eggi kungulu niweesibya enjuba ng'ate enjuba yesingamu omuki omugaso kati olwaleero mumwe bannamawulire omulimu gwammwe mulungi nnyo tugwagala nnyo nga ffe bannabyafuzi oba ne bannaddiini naye mulimu abamu amawulire abagatta oli aba akuwadde ssente mwabye mawulire kisente teyazizizaayo kwambe omulamuzi kakulu Mungu amusaasire yafa yeyabya Betty Namboozi bakireke nga tuwumba oba mwami Sheikh Katende genda bakugireyo wali Natuumba mwami Sheikh Katende nsaba otwe ku bubaka obusigaddeyo obutiniti neyo ddala mu bantu ogabe emiruka 5 emiruka 5 gyogenda okwesimbawo nga Sheikh Katende Lord Councillor Sheikh Katende ngenda kukiikirira emiruka 5 ku Lord Councillor njagala kugenda ku City Hall kuba Lord Councillor w'ebyalo 5